Ogambo tia monyanyi wange wenna atambula n'olutimbe lwa KSO kusimye nnyo oloku kirizo okulonda omukutu ogw'ensonga abatugoberera nga muli wabweru w'eggwanga bannange twagala nnyo okubanga tubebaza mwebala abali South Africa mikwano mwebalire ddala abali mu Take America London Bufaransa mawanga gonna ng'otuuse Saudi genda Oman genda mu Qatar genda abali Dubai kale katugambe nti abali mu Zimarat Saidi yao mwenna tubagadde nnyo kati mukkirize ate tumala okubanga tubakana n'ensonga ennene okutunuulira embeera lwakiri mu dduniya munywanyi nga bwegenda mu maaso n'okufaanana katumala okugenda ku Semazinga wa Asia basajja baggwanga lya China okimanyi bulungi nti bano batonguza ennaku ssatu naye nga zino zigenda kuba zaakaasa meme okwebungula ettundutundu erimanyiddwa nga Taiwan era njagala nkutegeeze nti olunaku olw'omukaaga lwe lunaku olwatandika ennaku ssatu olunaku olwo Sunday lwabadde lunaku namba bbiri olwaleero lunaku lwa baraza ennaku ssatu we ziggwayo ng'omusajja omu China akola ebitali bya bulijjo de musajja omuchayi nono na staging live fire drills for ceiling of Taiwan ndozo kitegedde munywanyi wange nti twalabye nga abasajja bano bagezaako okubanga bakikola how to ensako nti akadde bwekanatuuka staging pingi natuwa order naagamba nti kati ekitundu njagala mu kisaleko yeetaaga okulaba butya bwe balina okukikola kati omulimu omukulu agwabadde gwakwegezaamu ensako ling the island nti ekizinga kino kyo na okukyebungulula okusobola kubanga tukitwala nga China tukikola tutya akati olunaku namba 3 lubadde lwa ceiling of the Taiwan nti ekitundu kyonna netubanga tukigaliddeyo netubanga tukizibikidde kale nga yenna eyandi agadde okubanga bwati afuna akamba yaga metika tugende tuyambe Taiwan nga taina na wasobola kubanga bwati omukwano gwanga ayita kati nno batugamba Beijing show force anti kino kibakoze kati okwoleka eryanyi ery'omutawana abachina bakikola kukwagala okubanga balaga owa Taiwan nti ebirooto byonna byolina nti akadde kasobola okutuuka netusalawo okuzinga konti n'ofuna anakuyamba ebyofuna kiyambe ebyobyosooka esuubi olijjeyo kaakati nkugambye nti olwaleero kubadde kukanyuga kubadde kukasuka ebiteretebwa ebittira ddala ebikubira ddala omanyimbo tuba twegezaamu mwoyo dduyiro olumu bakozesa ebintu naye nga sibi ebyo bisobola okubanga bisaanyawo nga bw'olaba tulina amasasi agatta ge tuyita live bullets n'amasasi ge tukozesa mugezaako okubanga lwakiri tugombolula abeekalakaasi ge tuyita rubber bullets kati ezo rubber bullets era ne mukwegezaamu munnange bazikozesa kati waliwo n'emizinga nga sijja emizinga egijja okuba ekintu kigimalewo wabula nga tugikozesa bukozesa bwe tuba tunoonya target naye kati abasajja ba China baleese biri byennyini mukwano gwange ebitira ddala fighter jets zikoze simulated attacks na ddala ku kitundu kino ekimanyiddwa nga Taiwan nga bagezaako okubanga lwakiri booleka omulimu bwe gusobola okufaana n'okubanga basanyawo ebifo byonna bye bamanyi nti ebyinza okuyimirizaawo ebyokwerinda ebya Taiwan omuchina Jeyo Shandongo aircraft carrier eyo netuuka ku lunaku olw'ebbalaza mukwano gwange okwebungulula amatwala agawulidde ku ddala g'ekizinga kino ekye Taiwan eno Shandongo aircraft carrier ebadde eweese ku ngulu ku yo ennyonyi ne mu lubuto lwayo munda mu mbirizi munnanga mujjudde ennyonyi naye nga kuliko ebyokulwanyisa eby'omutawaana ebibadde byolesebwa mu ngeri y'okubanga bakola ebikwekweto ebyo kuwamba amatwali gonna multiple batches of H6K fighters carrying live ammunition bakulaga endege z'omusajja omuchina baina gye bayita H6K fighter jet ezosobodde okubanga zikanyuga emizinga n'ebikompola ne bakaringa out multiple waves of simulated strikes on important targets on Taiwan Island kati badaba Eastern Theater Command abeje ly'eggwanga lya China erikolera emirimu mu buvanjuba bwa China aliyedibadde mu nteekateeka eno zino zenkugambye H6K fighter jets ez'omu China zikanyuza emizinga n'ebikompola ku bifo
ebifo ebyenjawulo ebyo ebisaliddwawo oba ebitwaliddwa nga ebifo ebyekizinga Taiwan mu kaweefube owogezaako okubanga lwakiri munywanyi wange batondawo embeera eyinza okubanga eyoleka okuwamba ekibuga naye nga era mu ngeri y'emu ejje lino balaze sikwadi ng'egezaako okumonitoringa the situation tulabe embeera bw'efaanana ebyombo ne vivesozi njagala nkutegeeze nti land based missile systems ezonno nga ezimu z'abannaffe aba Taiwan nawo bazitadde mu mbeera zigezeeko okubanga zirondoola ebikolwa by'omusajja omuchina n'ogezaako okubanga lwakiri bategereza omuchina kakika ayinza okubanga abala bannaffe ab'e Taiwan batugamba balabye ennyonyi zibadde 35 ku lunaku namba 3 naye nga zino mu kujogo kw'amaanyi zikurosinze median line ne ziyingirira ddala matwale ag'e Taiwan anti nakugamba w'olaba Taiwan sako ne China wakati wa Taiwan ne China baatondawo olukoloboze lwe baatuuma median line olulaga nti omuchina please tosuka wano beera joli owa Taiwan nawe tosuka wano beera joli kati buli omu tosuka wano kati abachina baakurosinze median line ne badda ku ludda lwa Taiwan sebo ne basemberera ddala Taiwan mu ngeri y'akanyomonyomo mu ngeri y'okwongera okubanga balaga obujoze kale nno mu kusemberera ebitundu bino ebya Taiwan batuuse n'okuyita ku air defense identification zone yekwetaagisa okwennyonnyola ku nti nze ndi mu China nsaba Taiwan onzikirize nzijeko mu matwale go sebo kati asatu kabusatu so mu China tasaba ennaku satu za joint sword bwe batunne bakikoze abasajja abeggwanga erya China abasajja njagala nkutegeeze amambuka g'ekizinga kino bagasazeeko obuvanjuba bw'ekizinga n'obugwanjuba byonna babisazeeko amaserengeta gonna aga Taiwan bagasazeeko anti bagezaako kubanga booleka ekifaananyi kyennyini bwe kinaabeera nga basalako Taiwan eno okusobola okubanga bagikomyawo eka abasajja batugambye abamajja ag'eggwanga lya China nti the exercises what to practice sealing of Taiwan nti twagadde okwoleka ekifaananyi nti Taiwan atujizibikira tutya yonna era we formed a multidirectional island encompassing blockade situation ne tutondawo embeera eyoleka ekizinga kyonna bwe tuba nga tusazeewo kubanga lwakiri tukyebungulula n'okukisalako butya omulimu oguwe gubeera kati abasajja babe eggwanga lya Japan nabo mubweralikirivu bagambye wa closely following the drills nti tubadde tugezaako kubanga tugoberera n'okulondoola okwegezaamu kw'abasajja aba China era nga bagamba nga basinira ku kizinga kyabwe kye bayita Okinawa chief cabinet secretary Hirokazu Masumo agambye peace and stability in Taiwan Strait were important for institute of both Japan and national community kuba tukimanyi nti obutebenkevu woberawo mu kitundu ekyo ekye Taiwan aba Japan naffe lutubeera abatebenkevu y'ensonga lwaki afenga Japan kitukakatako okubanga tulondoola ebitambula njagala nkutegeeze nti Shandongo aircraft carrier eyaba China wamu ne meri endala zibadde 3 wamu na agombo agalala gatuuse mu kilometers 2.3 okuviira ddala ku Miyako Island ya Japan kati omu Japan yagamba buli lwalengera ga meri gw'omusajja mu China nga gali lwakiri mu distance ya kilometers 2.3 okuva ku Japan omu Japan na gamba naffe to feeling a threatened Taiwan abasajja bakulu bwe batyono njagala nkutegeeze bakugamba bali kitundu kya China era nga kimanyiddwa naye wakati wa 1927 paka 1949 batondawo Chinese Civil War lutalo lwa munda era mu kutondawo lutalo lugwatu ko mwaka 1949 China nekkiriza ba Taiwan bano okubanga befuga bekolere ku nsonga zaabwe nene bakanya nti after 50 years ebbanga lya myaka 50 bwe linaamala okubanga liyiseewo mujja kubanga mukomezebwawo eka mu Taiwan kaakati emyaka gino jaggwako mu myaka gy'ekyenda nga jiggwako omuchina yakanda kubanga ategeeza aba Taiwan nti abange mukomeewo eka ng'abaana bakyawulira abaye tubajjukize emyaka 5 gyaweddeko ng'abaana bakyawulira omumerika nga yebasigula sigula ddakale nga mbufunze owa Taiwan takyasobola kuwuliriza mukama we kyamugamba bye bino nebivuddemu kati olunaku olwaleero ensasagge nga bw'ogigoberera kati
kyeriwo omuchaina agamba kifuba dembe mujja kudda banabana bagamba sebo atotusaako nnyo kifuba tukwate mpola kale ye muchaina bwati asazeewo naagamba katubalage ku kinabeera senga tunatuwa odesembera yoddala ne tugamba nti muyino kubanga mukomawo kino bwe kitono bwe kijjo kuba weba lokugoberera lutimbi lwa KSO ye Kalule Sulaiman official atanna subscribe nga kikole gwe yakimaledda siyalinga video eno nkwagaliza obudde obulungi.